out here, please subscribe and turn on the notification button. Kasubira mwana muri bulungi. Ebigenda mu gwanga tuluulira byonna naye nga omuwala sister waffe gwe baakubira amakerere yekalakaasa ne bamulisaako gwabamutuusaako gwamulisa maanyi abasirikale ne bamukuba n'agenda mu koma n'abeera mu ddwaliro bambi yafudde so nina mugamba ekimulo ky'emirembe naye nga tetujja kukoma awo tugenda byongerayo Human Rights Commission International because kino kikola kya bumenyi bw'amateeka nakutobola ddamba lya muntu okutuusa okuggyako obulamu bwo kiba kirungi tetujja kuwummula paka last bwetutuveeyo eyo tugende ku bya ebigenda maaso mu ggwanga saawa zino nafunye essimu nyingi abankubiddwa abanvumye abazze mu negative vibes negative comments ng'abantu abanyivu nyo olwa Kenzo okumitinga president w'eggwanga njabaddiramu kino nga sikirumamu President Museveni akyafuga Uganda paka nga tumaze omuvotinga out obanga retirinze obanga tumugobyeko nga takyafuga Uganda abasi mukulembeze kitegeeza ki omuntu yenayinayina yenna aba agenze n'akiikirira Uganda any kind of competition akkiriza omusisinkana n'amwebaza n'amuwaine ng'ekirabo ye ng'ekisoba akasiima okusaidia eggwanga kukyabakolera Uganda okuwanika fulaga y'eggwanga abasinga muyinza kubanga temukimanyi because temukiikirirako ggwanga ne kati tembyogerako omuntu yakiikirirako eggwanga first of all mu mateeka bw'oba osimbula ng'ova mu ggwanga ng'ogenda okiikirira eggwanga bakuwa katufe ba sportsman ebya music simanyi bitambula babawa flag ne baflagginga off ne babaagaliza omukulembeze n'abaagaliza ne minister of sports ne babaagaliza competition ennungi ne babagamba n'okuleeta ebirabo awaka okoma ne medals awaka so which is normal abaganda bange saagala nnyonnyonyo ate bya Kenzo bitujja kumulama Kenzo tannagambako omuntu ne people power agivuddemu Kenzo tannagambako omuntu nti siwa people power Kenzo tannagambako nti yasaze deal ze mu NRM lwaki tukyamuka nnyo bana Uganda lwaki tukyamuka nnyonnyonyo ku bintu ebitono ani yali atumyeko Kenzo okujja mu people power ani you understand bane musale pressa mukyamuka nnyo mujja tutamene people power yammwe come on murelaxinge ne mudawo ne mwasama ne mwasama kubanga manyi okwogera mwinabo MBs come on olofe tuwogere ki relax guys tukyamuka nnyo ekisuse mukakkane okumitinga omukulembeze kibi aka tukwatagala mu meetinga onatusayo otya obubaka kibwayagala embeera gyagala okaba mu Uganda yo nga twagala mu meetinga how long are you going to avoid him how long bwoba ofunye chansi n'akulaba tasemberekeka ate mmwe n'abayampinga wana bakubakkerede abawoggana abaasama mwagala akakisa kumusinka ntajja kkabawa tasobola kkabawa nga mwateeke tasobola kkakuwa buza full figure tebamulikoganizinze mukkerere gye yakuba n'ebina byayogera tebamulikoganizinze bajjayo bukyamaani ali eri erera mirawe mumayirungi ge nga yabivaako ensi yagita ne bamuyita namulikoganizinga so relax guys murelaxinge if it's your time it's your time time bate natuka bate natuka mukakkane mukyamuka nnyo muddawo ne mwasama ne mukuba kkerere bulayogerako ekyo kyemutagala kutekuwulira ne muvuma come on bagambe kati bwovuma omuntu ku facebook wa uganda n'ekyuka Museveni n'avaako mukakkane nammwe temutamya people power mwasama nnyo mukyamuka muddawo munatamira byakkola abasinga muli awo ate nagenza obbiraba ng'abasinga okwasama ennyo n'okuvuma walaba embeera zaabwe mbi oba bulaaya oba waka mbi tebalina mulamwa kwegamba munolaga agala kuvuma omuntu naye nga talina mulamwa Kenzo talina nsobi gye yakoze ku mitinga president taliyo
You understand? Teba gambia kundi avude people power. Teba gambia kochi. Nemuda ne mwasama. Move mavu mabantu. Mukola bichi. Come on. Eh? Bagamu kufumu wa mtu. President na avako. Musebe na avako. Tajia kufako. Okufumu wa mtu. Tijia tuyamba. Temuino kula chini chimucho kama ino kuweteleza people power. Madina nze kamba buli de. Temuino tamine people power ate. President can meet anybody. At any time. Baba ya gadde. Katika mbabuli yone chito kubali na mchite gere. Okufane lero. Kufanga manyezi zada. President Museveni. Esa wazino. Ainzo kusala wana agenda wachakula nye na mchari langa. Tamu gambia nti nionzibia. Na agenda mchari na ingire. Mugena na mkola chi. Mugena muva. Mkati mugena papipopa. Mugena kubwa muna danu na yogira chi. Ngabada vuze moto kene konvo iye. Na agenda. Na kumuna mkulira o gate. Na ingira na amulaba. Mugena kola chi. Atenga chisoboka. Aenza nchiko sopuko se jogo. Mugena kolaji. Bane muli raksinge. People power mwasama nyo. Mucha moka nyo. Wale video mino kusirikila kugamba. Baba jia kumulamua mutu nula. Muva kumulamua. Muva kuchemino kola. Nemuda watemi kulingiriza abantu wala life zaabu. Zaabu lijo. Mubivire koda levyo. Mwogere vivaluma. Mwogere. Mfoka sile president. Baba jia kumulamua guwe makirele. Omukulu enyo enyo enyo. Baganda ba mwe. Abana ba mwe. Mikwano jamwe. Neba mwe basomera yo. Iba tuseko mubiraba. Baba jia kumulamua muli kukenzo. Come on man. Omulamua kuchasingo obukulu. Ensi yona guwe yogirako. UK. US. Wano. Babi yogira biya tuse. Makirele kubana kuba student. Mubi vudeke kuchasingo amakulu muli kukenzo. Kenzo. Ya keda. Ateka mbabuli de kenzo baganda bangi. I know Kenzo. Bwenjogera kwedi Kenzo, mmanyi Kenzo. Kenzo I know mtu mabaya sasa chindu achisarao. Katika mbabulide. Oyo dogo wa street. Oyo mwana mukuru we yamuleta, alinga mukuru we yamuleta. Chali wange nyonyonyo twakula fenna, twalinga bana ba Luganda. Samone quick yamuja e Masaka, za miona abamanyi msabi wa mpira. Yamuja oyo mwana akola bayajira Kameme, okuvema Masaka kutuka Emengo. Emengo nangu we nakulya we nanzali wa Mengo Hospital. Kakati omwana nakulao katika fatula banga ba idobe tulipesa jaba kulu. You understand? Omwana aliko kuteke nyambo na obulambwe. Omwana nagenda nga kuchisawe enachi vubo nga tenzi jen training ile bikonde. Ochitagira ku MBC. Nguyo omwana atulaba ngao every day ngira tu HT kwa Kenzo. Bane muvembi okulo mumbi okwa kudda kwa sabira omwana wabendi. Uyo omwana avudde wala ndo life ye naji building okutuko kusinsika no mukulembeze. Ochitagira namusinka namusinka nyenti naze musaba sente wabula amusinka nyenti no azze muri kogonizinga kuchi yakoledde Uganda okuleta award e Uganda wachitegera enyala Uganda nali wanika so lwaki mudane mwasama nyo ku Facebook come on relax tuine bitu zimba binji nyo chovola bakenzo juzi bya chama kana mugamba Kenzo manyi muganda wange ntyo chokola mto wange jangu Amsterdam omulize mu kubwongobo o relaxinge ebyo mukazi you know recycling eh oja kudamu okoleche opikinge app naye mumuja kudamu asame olibobi abantu bina cha kulia obusede omufunya mwangu bofuna mwe 15 ndaye ko mb is not down agalo vumo omuntu kuya ku Facebook come on relax sichi biku sinsikana mukulembeze I'm telling you nange sawa zinone bwa mpita ngenda ne mosinkana era ne koma ku Facebook ne sikalanga naita IGP paka last kati eh kati ngoba kunjuzo obongano kuvuga moroka nje mvuga obongano kole mirimu ya je nkola mu relaxinge mwana mtemtemi ate people power ochitegera abantu ine nsonga enkuru zitu ndo kusinzika mukuru embeze ntu mugamba listen zeni sportsman echi sinzo okuta sports wa Uganda number 1 twadira abantu bateka mu office abatamanyi abatabadde ko na sportsmen so tebamanyi chiru mu sportsmen ochitegera ebintu ngebyo ensonga ngezo botseda omukulembeza azitegeera Kenzo bagana na musinka nagenda babulira music ebizubi ayise mu music newa wainzo kutereezaawo okusobola okulaba nga bana abaana emijiji emito gituuka waggulu so what the fuck is wrong with that mwana Uganda mwana mujja tumya people power mwasama nnyo mukuba kubakerere buli omu averira amayefula amanyo okwogera nebyayogera tamina ako mutwe na magulu mukakane mwogere ku kyama kerere abaana omwana abaana omulenzi bamukubisa sinafa wakitegeera omuwala bamurepinga ne bamukuba kuba naafa bebintu ebiruma Uganda kati sawa zine bintu emasiyo nabyeyogerako makere bagitayiza abaana babajja mu madomitri gabo nabakuba wakitegeera
ebi ebintu ebikulu bwe bitu mbivuddeko muri ku kenzo mumwasamira mwana niya building kenzo mtu saa okumwena ani kujane ya kenzo yataka ya donoro atano lwaki temuvako buchamen yasinzi kanyonkulembeze abadenga onga yale zimu kuba abera anenyeneza agenda kulya makakola taziraba okitegera neka soda tabiraba mumuvuma neka ya atuseyo obulamba bugenda kuchuka mumuvuma come on man msajja mulemo magara akolechi akolechi mumuleke obayitide wao katona muyambe naitira wao buchamen bless gena mass kenzo tagenzwa mukulembeza musaba sente kenzo tagenzwa mukulembeza gamati na galafu people power kenzo tagenzwa mukulembeze ntino bamuise kuchusa bulamu bwe no kenzo lado bulamu ya bukola agenze yokubanga ya wangu de Uganda ekirabo award Uganda bajiri kokonize nze so kitegeza omukulembeze akirizibwa kusinkana nawe onumuchitegera ne ramo kale ntegeka na jakadinzo kubulira ntegeka ntegeka yokenzo kumusinkana tebadde yakakati kwa omukulembeze omugira bugwizi enteka bali ajikola daira chimanyi kianza ndagenda sisika no mkulembezo na kuzo mwezi bwezi na bulichimbo echira babitegera so relax people power mwana mja tutamya people power mukakane mwa mwa jitusoka mu kalifo tandika tutu get a struggle abatandika na from day one federal dino kuriko federal dino sawa zino okulisizinga kenzo tugambe kenzo chiwakoze techiliyo bichibichi olaba tichogeddeko mukakane lwachi kati goya samanyo go singa buli omu banna yabantu mwino kukakana musale pressa ya amanyi musale pressa shitegera musale pressa mufokasinge nyonyonyo kuchizimbe gwanga nechilitwala mmaso nyo muve kubusongo obutono buwa makulu mubuvira ko dala gundi ayogedde kino nawe namwagala muliko mumuchogereko chindi cha national chine chituka ku Uganda sawa sino oshitegera President Museveni ali damage gegeria sindika emakerere naga orderinga gaveyo mbanyonyola bino byenjogera ko byakakati bya today naga orderinga amaje gave emakerere ne amazika genzo kuvema kerere nga gakoze echi walwa babiri abafudde omwana no mulenzi abakubiddwa abamenyese bebasinga obunji ebyo bintu mwinza kutabyogera ko you feel me mwogera ku bintu bwe bityo mwogere ku bintu bwe bityo mubivuddeko muri ku kenzo omwana wa bulijjo oli kenzo people power die hard wa munda mutima wakitegeera ate kenzo gamulika ina akalulukamu era time ya kulonda ja kudira akaluluka agenda akasuka waka agalukateeka so temujja mugeyana so relax guys tulekera omwana mukyamuka nnyo people power mukyamuka nnyo nze mbabuulira mukyamuka nnyo ate mwabamu mbakabukira nabo kizi struggle temanje evudde kutuka wetuse Nata kumangala kwa fulawaji tegele nyonyonyo. Come on. Mrelaxinge. Msale plesa. Msale plesa. Chemwino kula chiti mcho kasi galenga tuweba za mukama kubanga mulibaramu. Tulibaramu. Tufokasinge. Kuchetukeno fokasinge ko. Bili. Abili mugumu. Temu kili za mtu ya nena babu za abuza. Temu kili za mtu ya nabali imba. Bana waba. Besi jebaat. Biate sana vyo. Simanya. Nti sawa zino tuweruaneko. Babata leso ya tuweruaneko. Mweruaneko mwenani. Besi je. Chetuali tuwa kugobede la. Bili. Gumu. Mbadamu. Tuwa kugobede besi je. Bili gumu. Nga tumanyi besi je. Nga tijaliko wama je. Nga tijali ne Museveni. This is reality. Habavuka na songolachi ba mugobede de nyo. Nga tumanyi. Besi je, ya gendo kujako Museveni kwa wanga mwesi besi je, beba na mkuba akaruru neba mba ajagamba vuka yes manye tiye, tuingire nsiko plani binji ina, tugende tulumbo msa jono, tumukube tumujeko, ngatuli ready, we were determined, I'm telling you the truth. Gema zima kechasingo kwa Gaza, besi je, abavubuka from 2001. Boys were determined, youth were determined, okulumba muzee yi tugende, ngatuma intro besi je, wanadu mirantikale amasa je, abavubuka tugende, ina plani bui, ebyo kula nsa webili, tugende tulumbo msa jono. Tumukube tumujeko nga we are ready besi je bwataku lecha abavuka nitusala presa abavuka watusala presa netuzula besi je ntikasajja mbadiramu bwetuma lokuzula besi je ntikasajja b
bwetuma lokuzula besigenti kasajja twakola ki ne tuva mu FDC fena abali abagezi twava mu FDC nze kama kogera nina binji nyenye bemenya mu 7 kade chikoze sage chechi twategera ati no mu 7 okumujjako si just kerere wachitegera kubanga tagenda kuvako na kerere mu 7 yeta kisabu kuvako na chibuli na inga chibuli na chochi takisanga chi planning wachitegera kati fina tisala tugambo why wabwe bibili fetukole ebigendo tuzimba fe Uganda wachitegera okusoboka kulanga tugenda maso onfuna na ye nze nyumba yange baji tuwala sisebo jemulaba kwa kuagira bwe musajjo besije mumizo kubita bebyo muzanyo nenga besije kasajja piwa wachitegera besije kasajja era aliwo ku diverting abantu buli agezaako kwesimba mu 7 ye ya muzikiza ye kenyini wachitegera aina ebintu ebyakola nga kugamba byakunonya ani atayagala mu 7 dala ya chizuwa ni familia ya fil tayagala mu 7 ya de kati njagala babu ulira meeting za besije zaberanga waffe wakakulujja tunye tuwa ino lujaru nene nyonyo. Enyumba yafi. Koldi Kampala. Nge 2 acres. My friend. Jenjo gira katibaji tuwala. Baji wamba. Chufula Museveni sinza mwa galanzi. So what I'm telling you is. Museveni. Yadira basa jabe. Nibajane batusala ko polisi. Na ama jeba anji nyonyo. Nga waita waisa wiki sibili. Nga bama zomula angiranti ya wangu de. Nga bama zati nchizu ula. Nifritu mwa gali la kodala. Na bavuka bakungani langa obona. Enyumba batusala konku gambie. Nibakuba masasi gali manji nyo. Nibakuba masasi nituweru wanako. Nitukuba betukubia yuko na feba papa. Nitunanyo tuitre nituduka. Nibakamba enada wao tugena moku wata. Katina nisi biliko neta ambulida. Nibansalako. Nibanku wata. Batu tute. Nendo kujira wentu. Echeleba febo na wanda baganda. Bafe family. Bona na kufaku mzei. Bani bona wanda aje jumukade. Fena. Luzira. Nateka yu. Nga tewali koti. Tewali chi. Kambabuli niti Uganda. Kujako yino ntabule. Nga tewali koti. Tewali chi. Luzira straight. Tewali ya dunaku na umia demokoti. Straight. Luzira. Tumumara which number. Jebatu tera. Ngibatu wadeno orders. Natu gambi. Anada mokusali ngiriwa kunyumbe yu. Uba kutake yu. Wakutibwa. Fetuluza vya muzanyo. Mukuru wa guna inzira kwa mutabudu na sabamanyi bamanyi. Yali head boy. Ku Army boarding school. E ginger. Abadamu abamutegera obulungi. Yaliko e bombo. Era head boy. Bombo senior secondary school. Akati oyo guna inzira kwa. Mkuru wange. Muna hivi nyonga vyoga vyo mzanyi na gamba kasoke mpite yonge nenda muna hivi tibiyange. Tebamu kubile ya masasi nebamuta. Bamuta katuweza kunga amati no government njagala nyo. Na yenga time wetu uka msavi na gamba come and I wanna meet you. Tujabio gilako. Njo gilako baanzi ba. Na Uganda wetu se. Na chechi jire meso kula akulana. Ochitegeda. Na wafuka chisebaga lugena masu. I don't need nothing. Kubanga tunda ya nyamba na inebia nakola bisinga ona wabia nebebatu wala. So sikia na chenja gala. Ushitagira. Na inga nchimaji banja babona abona. Abadu mstaro zezimu. Noku singa u. Katifetu ina kweru wanake sawa zino. Guno mjijo mtu. Mwino kweru wanake sawa zino. Kula banga chiti chichuka. Buli omare mekuda mumbere yo. Jife singa. Bane muve kubantu. Abena chebeko ledeko. Kenzo mumuveko. Afunya kakisa mumitinza. Mumitinza. That's it. Mwogere ku Museveni fuga bilie. Nembeda jatambuliza mu Uganda. Jamutu agala. Mbiyogere kwebio. Order nze abasirikale okuva emakerere mu bwango bw'ekitalo yali abasindikayo oba nedda okay babanga sali abasindika ani abasindikayo naye batuseko n'abana batuseka nage no basasula ani go bagenda okuvunana banna mweberere mu sagala busongo butono bajja kumulamwa Kenzo nerema yali afuse emboze katne Kenzo genda okusinsikana omukulembeze na yefu kembozi. Wanu ebaje kumulamwa. Come on. Tuwebedemu. Mchibedemu. Nze gami no government ya Museveni sina chenjifu. Njemo kuja kufiru wafiru. Eda sina chenji ya Gaza. Fetunule government ya dako. Okusolo kula banga Uganda yechuka. Tutereze. Ebi hati sobako. Solo kula banga vitereira. Zinalabi Hilderman. Nalabi Dr. Hilderman. Nga agenda kumwalo. Eyo kazinga. Nerinya ndiye David. Naka share nza ka video. Nga agenda kazinga eyo.
akazinga kagenda konga dakika na mutano bada dakika 5 nga baina mutaka kuliyato ngirado siri ya injini nga gaya ina kusindika mugo mugo nga gwakozesa agusimbe no bwati agusimba mazi munderi najira bwati ngiri lyato bligenda bwirigenda come on nga mugamba government ino nunji era go bobaire yongoloza government ya Museveni nunji nkusaside abantu babona abona wali lyato lili mu west eyo abana ba student bora bembera je batambuliramu abana ba student ba primary nga bagenda na lyato enkasibe baje kubira bana bato kuva ku myaka nge 5 paka ku myaka ndozanga 12 nga bali ku nkasi baje kubira enkasi basara munyanja katukupa maka fana ni singa nyanja yetabuka kiba tugenda kubera kitya whether bwe chukamu nalabyo mwana omuwala nga akera sawa 10 natambuza ebigere nga jagendo tambula ogenda atambulirawo esawa 3 free hours to get to school azuka 10 za kiro mwana wabuwala atambula munzikiza agenda kusomero kusoma secondary nakashayari nze ka video yako era nagambye aba NTV banonyeze contacts zo yomwana ne family ye at least mufuni la kagali oba scooter agenenga yevuga echo chinya ala chikola nganze bwachi ka scooter baka muingiriza nga bakaje bakavuga mjo akakoleza mu ostegera scooter na abantu bangabye scooter msa mflaganizo basu mbwe embera je babera mu nayenga mbade na bachale bade changu nyo nobe gali soke bwa kutenda mufuni akagali ka chenja ntuka muwereza kubanga bambi no chibinyo kati ya Uganda je tulime sawa zino tikitoka kulaba ngembera bana Uganda echuka eyembera jibali mu nze nalinji badde mu kembera ya Uganda anji manja ni badde koko wa wansi mu ghetto bino byenjogera ko reality iya basaje jibatu jeje batutegerede je tuvude ebyo Museveni ebyo bimula bala babeka laka abantu bitu bichi ade mwana first lady madam Janet Museveni walimbye nyo ate mulekerawo okuliza nyo ba advisors oyina okwetukiranga ku scene nchidamu lekera okuliza nganyo ba advisors oyina okwetukira ku scene ba kusiruwaza nchidamu ba kusiruwaza ne bagamba abana be bakuba abali ba striking abali ba protesting ku somero tebakola chi tebali ba students bema kerere my friend no chikiriza no chibainga no vayo ngomo kulembeze no vayo nga minister o education no kula statement ya mpamvu weti nga nawo chikirizo chibainga really kati ya wetu tuuse nesi ja kunenya nyo madam Janet Museveni obuzibu buli nti sinenya gwe nenya kuwa position yeyo atenga ye mwami wo okubanga kintu wachigwa mbugu kugamba nenga tomanyi kitambula mugwanga ne position tomanyi mugaso gwayo nenga mugaso gwa manyu nyo gwo kwatiride ogwa education and sports ne kwava kumulamwa bino byenjogera ko sene kunyonyola mwana avude kusomero natambula for free hours nga agenda kusomero nenkudamu nenkunyonyola abana bayita kumazi nga aba primary bakubenka si mwefula batabira banga mubiraba mubimanyi je biri nite bakwata ko kati yeye nchuka chuka jitu agale sawa zino ebintu biterere nze sigana nze bisave ni mwambire sawa zino sigana musi kana mugamba au manyinti ye mbade njagala yaka yumba au njagala yaka motoka no ebe mbikose I have that already neni na abantu bali bentu nulide abali mu mbeere embi esinga eyange kituufu madamu Janet yakaddiye Museveni nyina yakaddiye obwongo awo tebukyagaziwa kakama tebakyegwye bakola bibasanyusa esaawa zino kyovula Bobi Wine yabagambye mujja kulaba nga Museveni anaso n'okugooma atambula agooma mugira bugirala nga nasano kinywamu alooza ze vibe kade ziriko nenga neerabira nti emyaka gyatambulira mwate jjo mirala tisha abategeza chamusuka kokati
Neba mumulekera awo okonde mingo mtu nga Buchaman bakusasira Bebe Cool Kenzo mubavire ko dala muganda wange tebaina musobiyo naje bakoze tebaina neba no nyabaitira okubanga bo government sibajitekawo oliyo mukulemeza abayise ngana yabana akuyita gona anategera tensonga gwezizo gwezikuluma nezuma bana Uganda nga tusobade moto ukirira nga to mwewala para kuisa moto ukirire omunyonyole tetuganye change ja tujagala twagala obukuka chuka mukulembeze neka mbabule je shiri chimchoka chimino okumanya omusajja achali president wa Uganda paka bili abili mugumu chengeza ko bategeza chechi nga tetunatuuka awo chonna kyakoledde Uganda okukyusa kusembera ya Uganda bana okuterezaamu tukya appreciating tugene maso nacho nere kitujja kumulamwa nchiddamu tukya appreciating nere kitujja kumulamwa esawa zino bwe maso kulamugamba ne mugamba olaba nti ye abana bana abasoma wala benalabida akaloka akazinga kejindi tebaina ntambula betakisa engineering nga bili nabana neka petrol station wana janga mafuta namusanya nze tebaina mu kifo kyejindi na chikola atroje tuba appreciating echo kiba kiwedde ne tudamu tumbalira ekirala ne tugamba olaba nti ye wali baddewo entambula ya basi ejanga bali abaana bambi abama masomero abejindi ebateeke eno kyabadde kikola amakulu kubanga abaana babonaabona nnyo nga bagenda okusoma okitegeera na chikola wachi tu appreciate nga tugenda kuchilala my friend mulekera awo okujust okuvuma ovumira bigenda kuchusa mbera ya Uganda tekisoboka never esawa zino kadi jukira ekintu kyona Museveni kyakola kadi esawa zino ne kibanga kirungi ku government yaffe ya Uganda nga kyana kijongerako okitegeera bakungulakula na ya Uganda kibabwe ekiti kyagulanya bwajja atandikira awo obana bakulembeza abaliddako batandikirawo oliwe yakoma utandikira ne sawa zinonga achali ko tumukoze se asobola tumupushing asobola kola ebintu nyinyinyinyate okitegera ne bwavako tufuna utandikira kubanga bwavako sawa zinonga tabikoze tujja kuba tuyinate banja ne tuononye ne time je tuononye wano nga tumuvuma tukola buli kimtu evuma tuwe kuba tetuwade na reason za ferwachi katibwa ku meetinga mugezenga ko nyonyonyo nga ba meetinze okumubulira ekibaluma nekiche mwagala kiba kikulu nnyo kijabayamba ne mwana people power temututamya people power mwangu okuvuma mwangu criticizing abantu nga yogedde kino ayogedde kiri why lwachi first of all basenga sibamanyi I don't even know you I never met you sibamanyi Facebook eno yetugatta nga nimekusanga kumasobola kuyitako Nato go you can recognize me. When you go say no hey under of IGP storage. Never I don't know you. Sikumanyi sikula bangako. Ninja kudamu ngo mna Uganda yogedo limiru entegera ne nkudamu ejeba lako kale oliyo ti anti. Ninne yongera yo. That's it. Na ye bosango mtu ana Facebook ana cha yogedo bana cha wandi sikugamba inonga chiri positive gono chira bamu negative. Toyangwa kuvuma. Ino musobola kuwetereza. Musobola kuwetereza. Asina gwe mpita ba mujja kunsomya video yangu ze film ze amanyi bamanyi sita bantu. Nesongola kisita bantu. Mbanja gala newe time ekyo kubiri. Buli agalo muyita buli muwa dembe ngeri joina data wo okusobola kulaba video zange. You know. Osobola kosaka kisako nawe nokola live yo. Noge na ngo picking up olampola. Nebona tani kana ba viewers ba video ja gendo picking up olampola. Mulekera okubukira biva Facebook za abantu. Mpita. Biachi bakwito desa chigero desa ze uwo. Kula live yo tesa. Nimbera babiri. Kiba kiyamba na nnyo. Emekutu kwa jukire mikwano jogwe joina nze mbasi jina. Jeni namba si jina. Okitegera. Kati bwo kula live yo. Noyogera byoyogedde. Noli nena akule yena ayogera byayogedde. Kiba kituyambako. You know, information netambula. Mikwano joli nijirabole. Mikwano mikwano jani nijirabole. Jitali joli nijirabole. Kano gubo ndaba nzema sobulo kula banawe. Do you understand? Nemu lekela ukwesi baku live zezimu. Kupanga nze wajewa ntuna chonyonge lako. Zenjaga labantu wengabatono nenga chemba gamba bachi ulida. That's it.
Bibi bintu banaye nenga nenga sembo biba naye sagala munda bebo bi nenga omulama gwe mujja gamanda andaman is arrogant. No, I'm not arrogant. Chengeza ko babu olira, it's a reality. Na Fernando alanika bwetu alanika na viewers babiri basatu etugenda ntwambuka ne tukka so biba awebyo. Yeah, so mbagala nnyo mwe bale kubera osawa zinonze kusomero na kutifinga bana bange bavude kusomero ebyange babitono tujja kuddamu akumata kumira mpera. Bless. If you're new here, please subscribe and turn on the notification button.